bate kije bakoze okuswala okwerera okubajjudde kati gwoba olaba Sheebah oyo Sheebah mwandibadde mumuteeka nabaneno ba fresh DADY nabaneno ba King Sheebah baneno ba nedda temanyi byayimba naawe yes wawawo enyimba zaabwe bobogamu tosobola kuzigeza ku nyimba za Sindi nawe ekyo kiraba okwate nyimba za Sindi ozigeragera nyeza Sheebah wawawo nti Sheebah alina ebiyimba bingi ekyo kitegeera Sheebah alina ebiyimba bingi nnyo naye ate Sindi alina ennyimba ntono naye ate wewawo nti ebiri mu ggwanga si birungi twaviiriddwako mwannyinaffe Evelyn Love bambi bitalo nnyo bitalo ddala eggwanga lyonna ndisaasidde okuviibwako omuyimbi oyo yasitwagolinza n'obulamu naye finale Mukama Katonda amaze n'amuyita ffenna gye tulaga esebo esebo yesebo naye abamu ku balabi omu yaze ng'alaba ebintu bye yagamba Sheebah yawangudde mbu Sheebah yawangudde kakati aba Sheebah kye bakoze bagenda ne beeyitinkiriza ne balowooza nti bo baakabi olwaguno omulembe ogujjuddemu ebyamasanyu ebitaliimu na makulu Sheebah bakola Sindi bakola dda Sindi bakola dda balina vocal trainings ennungi ekitali muguneno omulembe ekyo kitegeera kwegamba aba Sheebah olw'okubanga Sheebah ye alina omuyolero gw'abavubuka mungi nnyo ate bali ba Sindi omulembe gwabwe kale weewaawo in fact weeguli kati yefe abantu abakuze awo omulembe gw'obwa Sindi ebyo kitegeera kati bagenze ne babakuba ennyimba nga nabo bennyini aba Sheebah tebazitegeera na kuzitegeera oba kitegeera kwegamba Sindi ngoma nnene nnyo ate nakino kandabule n'abayimbi abali eyo mulemu okuleeta obwana obuto okubutika abantu abakulu bannange tosobola kwenkanya jjajjaawo magezi tomanya nki kyamuwangaaza ekyo kitegeera kale n'olw'ensonga eyo tiimu Sheebah bambi mugende mutuule in fact abali mu butale abawagira Sheebah bambi mubeere mu butale bwammwe abaana abawagira Sheebah mwenna bambi nga mwalabye eyo gye bayita endongo bate ki gye baakoze okuswala okwerera okubajjudde kati gwoba olaba Sheebah oyo Sheebah mwandibadde mumuteeka nabaneno ba fresh DADY nabaneno ba King Sheebah baneno ba nedda temanyi byayimba naawe yes wawawo enyimba zaabwe bobogamu tosobola kuzigeza ku nyimba za Sindi nawe ekyo kiraba okwate nyimba za Sindi ozigeragera nyeza Sheebah wawawo nti Sheebah alina ebiyimba bingi ekyo kitegeera Sheebah alina ebiyimba bingi nnyo naye ate Sindi alina ennyimba ntono naye ate za mugaso okitegeera gwe kansooke nkubuuze Sindi tatambula nkogenda Bulaaya Sindi nga batambula dda Sindi yatambula dda nga ba Sheebah bakyalina mu karaoke in fact Sheebah akyalimu na luli olwa karaoke kale tatulumya mutwe baana bato oyo Sheebah bamuzadde mu 2000 alekanira omukyala legend omulamba sebane ate tuwe ba legend ebitiibwa abayimbi mwenna abali eyo muwe abayimbi abakulu ebitiibwa temujja kuveeri mukwate omuyimbi omuteya akavaayo kabako mugende musimbe ne Kamiiri oba kabako mugende musimbe n'omuyimbi omukadde yavaako edda ne wabagundi eyavaako ne bana bayimbi abavaako ba Rocky Giant tosobola kujja eri kabako n'omusimba ku Rocky Giant byedde endongo andi kakati olaba sound ya Sindi already bagikwatamu nera yamala n'abakuba ekyo kitegera yamala n'abakuba ekifu bagamba negwokutte olugero olwo luliwe lutyo oba negwosinga akukubya gwokutte negwosinga akukubya gwokutte ekyo kitegeera era Sindi yamala n'abawangula of course
eyo yonna tuba tukiyita oba okunyumisa endongo ebirungo mu ndongo oba kitegeera kiri kyagaana nagezaako najja na kinene ekirala ekyo kitegeera naye era byakola of course nti twalina kye twali tusuubira ffenna awamu twalina kye twali tusuubira abamu kye tutaafuna ate abamu ne tujjamu ekyamakulu okitegeera yensonga emukama abalala batandise n'okukomentinga engoye zajja ayambadde mbu yajja nga ayambadde olugoye nabbi omukazi lwe yayingiramu lwebiwawaatiro okwo kwe bayita okukuba ekyo kitegeera okwo kwe bayita okunonooza ebintu byonna bina tugezeeko okugatagata sitole naye nga all and all bayimba naye ate nze kyengezako okubagamba bawe abayimbi abakulu ebitiibwa